Sanga mtu alina mpisa ambe Mina da kwino ino mutima omuvundu. Mina da kwino ino mutima omubi. Mugenda gamba lwaki? Phoebe bichanga tandiko kola kalango ka Gomez. Mina da kwinta kolanga na ya postinga na mwagaliza. Naye wano Phoebe da Phoebe yasuana mu nyumba ya mwe lwa mikolo ya mwe birthday je mwakola na Aviator. Naita abana wa TikTok wonna. Naye Mina da Queen echaganyo genda simaye ku friends ko ya Phoebe launch ye ya nana Phoebe nawe embaga ibwe bayaddala oba okwanjula ebyotadde mu launch sibitegeera Mina oyina mutima omubi omuvundu Mina tusonga tusawa ku transport yada kutwala eyo ali swali gamya bako flanka na kusindikira sente nogera nula ba Phoebe no muchiki no bera oko goroza Mina goso so kuzala oyo mwana eh kwaji mukazi ko ino mutima omuvundu Mina Musagawa ni gandhi kangende wa Phoebe, mubeleo mbaka gula hundi, abantu bandabe. Iso kato chayonza. Kato wakama funozo uutu wa mangu mangu, uluo kubiri. Eh? Oino mutimu wa mubi, oguta tegeri kika, omunafusi. Omufundu. Esta gende? Bela ngo dukiriri abani, natuweza antigofu nyo msajja kuna ino luzungulo mkatamu. Uguni takuli imba lima. Abasajja chidi ya Dubai nzika kusumesa, atapi no imbagama ni muakana. Omusajja amina okuzaala mu tuwekwe kanyo simanyi mu private simanyi babiyita bi private baka ground eh? Beera ne banongo oli firi gw'omu yali badde asooka eri okugenda wa ku mukolo gwa Phoebe n'omutereza kopagala okuba teyakutte okitegedde olina okuba Phoebe bawaatemmere wano ku birthday eyo gye mwayita embaga fe ne tusirika